George Waibalo w'emyaka 35 omutuuze w'ebbira naye nga yabira jjinja buwenge nga badde asula migugu mu kikubo ye yesudde mu mwala gw'ekitoogo kya lubijja okuliraana enkulungo y'e Masanafu n'afiiramu oluvannyuma lw'okukizuula nti alina akawuka akaleeta mukenenya abadde mulwadde okumala ebbanga era abadde nga ebirowoozo byonna abadde agamba nti ayagala kwetta naye nga bakande babadde bamulabirira nnyo naye nga nkola mu kisenyi Kisoose kulowoozebwa nti yatemuddwa obutemulo olw'ensitaano ebadde okuliraana omuwala so nga n'engatto ze zirabiddwako nga zitengejera ku mazzi era abantu bangi bakuŋŋaanye. Naye tekinnamanyika, kinategeerekeka nti kuba baamutidde wano babaleese muleete. Poliisi okuva ebulenga etuuse ng'ekulembeddwamu Oswayo Hassan Musoba era wayise akaseera katono mmotoka ya poliisi okuva ewa Kiso n'etuuka ne bajjayo omulambo mu mazzi. Bwe bazizza ensawo ze basanzeemu essimu n'ekitabo ekiraga nti abadde ku ddagala lya ARVs era ne bakubira omu ku baganda be atuuse n'abategeeza nga munnaabwe bwaludde ng'ayagala okwetta okuva lwe yakizuula nti yafuna akawuka akaleeta mukenenya. Muganda wange. Asangibwako ekitabo kiraga nti abadde ku ddagala abadde ku treatment ya siriam so tuteebereza nti either ayinza okuba yesudde mu mazzi kubanga talinaako biwundu talinaako kiraga nti batuka kuba waliwo okutema bwa mukole gwako naye nga mulamu tukutwala mulako fa postmortem kakasa ekyo kyennyini ekyamuviiriddeko okufa omukati w'ennaku zino tetukyatya nti muntu mulwadde wa siriimu oba mulwadde wa gundi ekikulu kasita obeera ku ddagala omuntu asobola okuwangala n'emyaka egisukka 13 omulambo oguteekeddwa kabangeri ya poliisi ne gutukirwa mu ggwanika ly'eddwaliro mulako okwongera okwekebejjebwa ebyo nga biri bityo abantu babiri basangiddwa nga bafudde mu ngeri etategeerekeka ekasanga kigayaza mu disitulikiti y'ewa Kiso fred kagugubo w'emyaka 36 ng'abadde abeeranga nga basangiddwa nga yeetugidde mu kabuyonjo y'omutwe tuze muzoni yekazinga ngekimuviiridde ku okwetta tekitegeerekese omuntu eyakawona omukole kimutusiza ku jjo eyo munnanga omwana oyo atukoze bubi nnyo omulambo gwe gukubiddwa emiggo okutuukiriza akalombolombo ak'omuntu abayese omulala deo gracious musekula ow'emyaka 59 ng'ono yali azze ku kibuga ku pakasa era nga naye asangiddwa ng'omulambo gwe gukaŋŋanye ku bbalaza lw'ennyumba okumpi ne w'abadde apakasa mbadde mwitayabadde mupakasa anoonya wa akolera sente naye twali kwe mwita ne wabusimanyi emirambo gyombi gitwaliddwa mu ggwanika ly'eddwaliro e Mulago ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso era tutuuseewo omulambo gugweggyewo tugutwala mu ddwaliro badokita bange tubuulira kiki ekyavudde okufaako abo batuusa ne anest kyazeebakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1